Menti abudumula si famu ya bakazi je ya kola je buvude kote ya mumara nga chino chevu zoruba nyumalu ono kukwati walubona nga sindo mkwano ne mko msajja mumotoka baka nyama abudumula si bachido mkisigu zono ne batandiko kumuku bakuba ni wakubadena ya badeta saga era sobode ukweta saa kuba jozi vano nchome weza beweleza kumeseji beweleza kufacebook babu kumeku wani umami ono tuko kumanye kola gana ya mchala we ne muhibi ono abudumula mlasi ya vude kubaka oba WhatsApp kusimu ya mchala webe bazebe weleza ane mukazi we ngerabu no ya vutu wade na we osobolo kwe ulirako ukubumu mbade njagala kula wako ndari na kwe gomba dane nga nefuna jemfu ye mwe namba yuto inza kujite gera na ye nsaba tusisinkane amazima avudo nyimbira enyimba zo zinkuba kati njagala kisingewo n'ekyokunyimbira kintu kitege ku leve endala nja kumpeereza ku kifaananyi kyo ndowooza nkulabeko oluvannyuma ndikubuulira wawo onsobola okunsanga osanga olindaba totya abduwalo ngambye nti nja kulaba nkusanga eruddawa tusinkane twogeremu ng'ababiri ntu akuba ndi busy ennaku zino mbadde busy nja kufunayo olunaku nja kufuna wensobola okundabira nkubuulira ekituufu waba osobola okunsanga abdo nkuba ennyimba zo zinkuba yagala tuve mu kyokunyimbira ate tukintu kitebe ku leve endala tukiggale baye muve ku leve endala usiggale okay kati oba obeera wa oliridda wa kale mbadde nyina woteri wano gye ndiko wano sindowooza ogera kuddamu onkubire ku ssimu yange kulagiryewe watuufu ngenda okubeera ojja omumiitinge ojja kundaba tota okay kaakati kyoba ogenda okukola ndowooza nsanga wano ku Namirembe Road kyokka ng'omukalukalu bw'atajja busera omukyalo ono avumye bba ng'amulangira okumulondoola ng'ate munaku atalina wadde akantu akamu ke yali amuwadde oli munaku ze talina k'olina kuyamba kama akasasa kamu wano we wakamu oba ngwendaki bonna ne bonna olowooza saakitebeki abu tusokosokwe abu Chichichichi. Ndekai. Kati mwa. Haya de mama tira. Anyway. Sogam chachita. Sogam chachichi. Amanyira. Asagunga mbibi byabufuzi musibata gikwata ko banyu kutya kwa jangonzi. Kwisenga ya musimu ya kanondola buli sawa. Bakagala sitana kwa mama. Chichi, abudumula asabadde yaswadde swadde dda yeekazizza ng'ategeeza ng'omukyalo ono bwe yamunoonya ng'ayagala okwetaba mu kuyimba ng'era okubasanga z'ensonga z'ezimu ze babadde boogerako abudu ki ekibadde amu omuwala amaze ebbanga ankubira oyo ankubira simu ayagala byakuyimba okitegeera ne mugajja mu kuhoteri onsinkane okitegeera kati jasi tubadde tutudde butuuza awo wabweru ne kamera za kamera zibaddewo eza hoteri okwedda tuli awo tutudde tunywa mazi ne tunyumyamu ng'abantu kati ate lwaki abakanyama abo bakuwa omusajja kati oli ali ku nsobi okitegeera nadda sokoleka ndikali bakanyama oli mukazi we gwe Kalidia. Nalisa.
kaleke kadi gwara tola mangu babusajja zwo kubimanyi kadi sabo cheki bado abudu yogera nangi cheki bado ati kugande omuwala jasi abadda akolachi taina wadde chintu chakoze echi aba omuwala jasi tubadde tutudde butuzaawo taina wadde chintu chonna chonna twade tutudde nga nnyinyonnyola yanninyonnyodde nti ayagala kukola kikuyimba byabaddemu ng'omuntu naye tuwaliwo kintu kiwanvu kyembadde mukolere muhotewo muloji Omukyalo n'abadde asuubira Abdul Mulasi okumutwalako wabula ye Abdul Mulasi olabye nga bikaye asimbudde motoka ye ne bakanyama be ne beeyongerayo era omukyalo ono asigadde wano wakati mu kuswala okw'amaanyi Chichi. Ale no no ya bulisawa. Ani. Mamsaja. Ani. Ale baba basia tikweta asawa kanyo wekani. Eh. Ale no no ya bulisawa. Kati kwa mukoye. Na mukoye simanga na kwa iya kwa iya. Eh? Kwa iya wa. Kwa iya. Ndaba festival ku bewereza kuma wuri kukuti kuneti ngaba babukwana mukazi wana abasajja bazibu nnyo mugana wange ndembeera gye ndi muzibu nnyo ewakati esente mbulekera apitirivu nnyo naye natuka okubanga ampisa bwatyo kati gwekitegedde otya ndibali wano mbadde nimira emikutu bayina bewereza meseji mugana wange leka mbaleko njakkatitaza Mbadde njagala kulabako nalina kwegomba dda naye nga nefuna gye nfunyemu enamba toyinza kugitegeera naye nsaba tusisinkane amazima Abdo nyimbira ennyimba zo zinkuba kati njagala kisingewo n'ekyokunnyimbira kintu kitege ku leve endala nja kumpeereza ku kifaananyi kyo ndowooza nkulabeko oluvannyuma ndikubuulira wawo nsobola okunsanga osanga olindaba totya Abdu wali ongambye nti nja kulaba nkusange luddawa tusinkane twogeremu ng'ababiri nti lwakuba ndi bizibizi ennaku zino mbadde bizi nenja kufunayo olunaku nja kufuna wensobola okundabira nkubuulira ekituufu wawo nsobola okunsanga Abdu onkuba ennyimba zo zinkuba yagala tuve mu kyokunnyimbira ate tukintu kitebe ku leve endala tukiggale baye muve ku leve endala usiggale okay kati oba obeera wa oliriddawa kale mbadde nyina woteri wano gye ndiko wano sindowooza ogera kuddamu onkubire ku ssimu yange kulagirewe watuufu ngenda okubeera ojja mmiitinge ojja kundaba tota okay kakati kyoba ogenda okukola ndowooza nsanga wano kunnamiramu mberoodi bwewereza bulijjo bwewereza bwewereza ku meseji bwewereza ku facebook bamukubekwana mukubide ssimu saa mwenda ngeza okulaba nga ntuuka ewaka taliiwo nemmanya meseji ginaliyakiyo saawa zabadde mwenda nemmanya gye bagenze wamuwasa namuwasa ngaali waka wuwo abadde wake abadde naye mu muzigo mbuulire ani kiki Wait.
kino kyogerako nga gwe ki omukazi agambye imbunno ye abadde yeyiya bweyiya yamwagalako bwagazi naye kati yamukoowa okitegeera mutasi Thanks.